Wohe kuba nabasajja ba. Manyaganze kansi me 61. Uganda bajikura aba nabasajja. Mukwano gwange njagala kutegeza ndi mutuze we nansana. Eyo jemura baje bamenya mayumba. Eyo jemura ba abantu abazirika. Video zinne myo kumala ko wallahi abantu bemugobane mu. Nyiza nokubanga njogerera wano nga nakawungezi bajja wange. N'ekyannaku nti mu Uganda mukyalimu abantu abagamba nti gavumenti ebeewo nga mutambula muwanise ebigalo wakyaliwo abantu ababeera mu mabbaala nga basanyufu nga bannammwe bali mu kusiraana bannammwe bali mu kusaanawo mu Uganda wakyaliwo omuntu akeera ku makya n'aseka ku nnaku bannayuganda gye balimu nemmwe mulowooza ekimala tekimala bano abantu abajja mbubaze kulwanirira eddembe ly'obuntu mbubaze kulwanirira ffe bino bye bajja kutulwanirira pulezidenti Museveni eggwanga lino olyagaza kiddala tubuulire kiki kye twakukola tukikuddize ogenda eyo muzisomaliya kulwana mbw'otaasa bulamu bw'abantu ogenda eyo zikongo n'olwana n'otwala amajje okuli omusimbi gw'omuyi w'omusolo eggwanga lyaffe ne lyavuwala nga twavuwalira mu ntalo ezitutakwatako naye bannayuganda bannayuganda obasasula bino okubasuza nga tebeebasa okubagoba abakyala abali embuto abaana abato basula wabweru bafuuse banoonyi ba bubuddamu mu ggwanga lyabwe abasoma tebakyasobola kusoma abazirika be muraba n'okufa bagenda kufa zipuresha be bano abantu abaali abanaku abaalwana okutaasa obulamu baveeko mu mbeera embi ne batoba nga gwandaba bw'otoba ne ka bizinesi ko n'ogamba kanguleyo ka puloti n'ogula puloti nga nemme ekulaba n'oteekako omusingi nga nemme ekulaba ne site kanso n'ekuwa rukusa ozimbe oteekewo pulaani byonna byonna nga bitongole bya gavumenti ku nkomerero n'ozimba ne bajja ne bakusenda ng'abasenda ekiswa baganda bange kyannaku kyannaku nti waliwo abantu abalina omutima nga guno abavuga biguleeda nga musaanyawo maka g'abannammwe ne mutunulira abantu nga bazirika nga muraba ne mutunulira nga bannammwe bafa nga museka muli basanyufu musenda nammwe mwazaalibwa muyina abazadde muyina abaana abaana be musuziza wabweru bakyala bamwe balina embuto bagenda kuzaala bakyala bamwe balina obwana bo basanyufu babusuzana na muneti abaaba nammwe mubasuziza wabweru bannayuganda ekimala kimala ekimala kimala wetutaerwaneko engwe egenda tulye tumalewo pulezidenti Museveni twagala okutegeeza nti ekimala kimala by'oyagala mu ggwanga lyaffe Uganda bimenye kwata listo wandiike nti kino nkyetaaga ne kino nkyetaaga ne kino nkyetaaga obitwale otulekere eggwanga lyaffe tujja kulizimba tujja kuzaawo eggwanga lyaffe tukooye okubonaabonera mu nsi yaffe tukooye okujogebwa tukooye okulinnyirirwa tetukyasobola kubeerawo tetukyasobola okufuna akasente lutalo gomanyi kyekitegeeza okugula poloti gwandaba gwomanyi kyekitegeeza okuba ne puloti n'ozimbako akayumba mumanyi abantu aba engeri gye bawangalidde mu bupangisa engeri gye babonyebonye n'obupangisa omuntu n'akoowa n'asaba katonda bannange mikwano gyange tewali kyekitegeeza ng'omuntu okuzimba akayumba neyeebakamu owulira ng'emmeema enteredde nze napangisa nabonaabona n'obupangisa naye amazima amatuufu okubeerako ewuwo n'otuula mu nnyumba yo n'ogamba nti wano weewange tewali kintu kikyasinze okubeera ekisanyu tetulina kye tunoonya mu gavumenti yammwe byonna byonna bye mutute mubitute naye ne wetuteeka olubadaladala nawe mutuganyeewo bantu mmwe basajjamwe baakalitima mutwagaza ki ddala eggwanga lyaffe mulyagaza ki lwaki mubonyaabonya bannayuganda okutuuka ku kino kiki kye twalya tukibasasule kale nakyo kiveewo mu
bantu mwe muli bana chemalira muli bana chemalira amini yatanga abantu aboboka abamuli amwenkwe amini te yasuzanga abantu wabweru te ya dirobura mbwa bana Uganda nabufura abanonyi bo buta mu munsi yabwe amini te yawagira abagwiro kusule kororo ngaba nakube nansa namubasenda mubasuza kutale ngecho kutale ebikorobero byonna byonna bya dictator byetolerede kugwe mu 7 ne family yamwe bana Uganda katuka tubabulire te wali musanyufu temuina na nsonga lwaki mutekerwa okusanyuka osanyuka chi nga muna asuze kutaka nga bakaba mubaraba bazirika mubaraba goroza gwali oburunja uwoli oroza gwate bajja kujja bakusende chanaku chanaku nti bana Uganda byona mubiraba naye musirise musirise kubanga mwe muri burunji muroza muri burunji enough is enough president Museveni twagala kusaba kwata byokwata bitumenyero tukambe nti kino tucyetaga na kino tucyetaga mubiwandike mubitware mu burunji newe muna tukamba tugende eguru je tubatubera twe kukumeya abana kutujja gende yo tubere yabanaku abagaga tubalekere kibuga Kampala ne bitundu byonna bye mwagara fe tukere tuwawanguke tugende yo munsi ko tubereyo okusinga okuteeka olubanga toteredde kati tetukyebaka abaana baffe bali mu mayumba fe twawanganguka tuli mu buwangangusa abaana baffe twabaleka mu mayumba naye tetukyebaka esawa yona tulowooza biguleda bigenda kututira abaana mu mayumba ate fe abataliiko bagamba nti no bagenda kujjamu obufaliso ndowooza mugenda kujja nabo mu basende kubanga tewaliwa ataasa mugenda kututira abaana mu mayumba ne mulowooza ekimala tekimala basajja mwe mutute buli kye mwagala lwaki temuleka omunaku kabonaebonedde lwaki temwensonyiwa Uganda bannange lwaki temutuleka naye mukama waali mukama waali ajja kusasula abazzukulu bammwe abaana bammwe bayinza obutabonerezebwa naye abazzukulu bammwe bajja kukiraba buli munnayuganda wonna w'oli bambi gumya ku munno oyo gw'olaba akaaba mugumye mukwateko.